Kasoma Farouk of Uganda. Olunaku olwaleero waliwo debate eri mu Africa mu nsi yonna yonna okusingira ddala mu Africa. Abantu bagamba Nelson Mandela teyali true nationalist. Kuba tukiraba Nelson Mandela bwe yali agenda okuteebwa mu 1990, Abazungu bamuteerawo condition nti assigning a document akirize nti bwanaafuuka president tajja kugoba Abazungu mu South Africa. Ye condition gye bamuteerawo okumuta okuva mu kkomera. Tujjukira bulungi tebamusiba emyaka 27. Naye kati Nelson Mandela yasigning a document n'agamba akkiriza bwanaafuuka president tajja kugoba Abazungu mu South Africa. Kino kyamuyamba okubeera nga yateebwa ate oluvannyuma n'afuuka president waki wa South Africa. Ky'ova olaba leero Abazungu bangi e South Africa. Debate eno eri mu Africa ne mu nsi yonna ng'abantu abamu bagamba nti yali nationalist. Olwa document yasayininga abamu bagamba yali nationalist. Nsanze wano abagoberera trends be tuyita abaliko. Njagala batubuulire ddala Nelson was ye nationalist. Yali musajja nga nationalist. Nyabo gwani amanyago? Elizabeth. Kyenkubuuza, was Nelson Mandela nationalist? He was not. Nyabo mpe ensonga. To put it in two simple terms, he was half a nationalist. Lwaki? Kubanga, he negotiated with the whites okumuggyayo mu prison. Yes. And that means that yali tali good nationalist. What good nationalist? By bayina okugoba the whites and the white dominance out of South Africa. Na yeye ya negotiating and never white. Ati ba white nebasigala mu South Africa. Ati nga bonna bayi bayina okugenda. Kati nyabo yandipositinga be bayina obuyinza. Yandiganye good nationalist alina okugana. Nalwana paka. Naye waliwo omusajja agamba the people should never fear to negotiate, but they should negotiate in fear. Naye kwe tokukkiriza mu kuteesa. Webale. Yali asobodde okubeera emyaka egyabeera. Yandigumiikiriza. Webale. Namaanasa yabagoba bonna mu Egypt. Kitegeeza Mandela teyali nationalist wa maanyi. Teyali nationalist. Kati nyabo gw'ogamba gwanya amanyago. Becky, yes. Was Mandela a nationalist? Yes, he was a true nationalist. So kumbulire ensonga z'amaanyi. Yes, Obama tali nationalist. Yes. Tusobola kukkiriza bensi b'emyaka 27 ayina embeera y'oweka weka mazima kikkiriza tosobola. Yali nationalist Mandela era temuwanyi ekitiibwa. Obama amusibira birala ayinza okuba yayagala abaaka abasajja. Baka bane manyi yayagala abakazi yayina Winnie Mandela. Ki ekiraga nti Nelson yali nationalist? Yali mu ANC. Okay, African National Congress. Banange abatulaba mwena ku Highfield Think Tank TV mbagamba mulabye abantu abamu bagamba Nelson Mandela was a nationalist, abamu bagamba teyali nationalist. Naye nyabo owatiddala okumirira Mandela ng'ogamba teyali nationalist? Ndowooza mulabye endowooza z'abantu bagamba mubere bulungi.